tugenda kuyugana lifestyle amanya zisenga population anateera tukomyewo saidi zene matuga buwambo okusobola okubanga solving ensonga za mwanyina fe nkuba kyeyo yawo mu kwanga era UAE kibuga Dubai Rosemary mumanyi ensonga ze ne ba Richard twagadde tukomewo tusobola okubanga tuli solving buli kimu kitambule bulungi naye nga nyongera okubajjukiza nti ku 0 7 9 5 2 namba eri wansi awo ku screen osobola okugiyitaho gwe nawe na ayagala okujjanjabwa obulwadde obwa ulcers kusa n'okusala omugejjo olw'omubiri kale katwolekere ate tulabe kubanga tusuubira okusangayo taata kosa ne maama w'omulenzi oba w'omusajja Richard ale twogerezeganye mukko nabo tulabe ki kyetugenda okubanga tuzaako temuvaako nze sigaba mulekiko katika draw eri waje yali asokola mugondo zizi no draws tutereka musa areka draw cha ku sigwa kayi ogo sumuruzo manya nti azija mu zaba zino ate twachogera ko katugungo omuntu omuko katugwe no boso kola yo chingo manya omukazi yasibyo wanuna akora gwe muba muri bakwanjulira mwena okuleta mu kugatire kumeza katulwachi tureka sibi akora na kwanju ya nagamba nkoze sente west ngarijeta yangu la jamu buja ajamu nagamba nabaze sente west nateka kusimu kati omunana sibi wabyo okukolera mulimo nungo fumbira muno bagufumba omunana ate obutunda nabo kama obutunda mfumba mazi nateka mbudomora bwange muno mbupaketi bwange muneno nebwero nyina yakakora nasooka nze mugundi okusiimuula bwange bwengize ennaku zemaze nga siriwo nsanze nga wagubye nnyo kati nyinaye baketi zange egwezidi nfumba amazzi bwe gawola nenteeka mubudomola bwange muno nenteeka mu baketi zange kati ago negabeera ag'obutnfumba amala okuva lwetwajja okutuuka kati mbeera kizabadde alina zabadde akola kati nze mbadde eri mu chaachi abadde wano ng'akola neno draw esawa zino nze saagala gikwatamu kubanga kati si yange kati taata tenaba kudda mikono gyange kati ono ye taata wa Rosemary taata ate taata mwagadde nnyo kuba ebiseera bisinga bamaama bwe basinga okujjumbira zino ensonga z'abaana baabwe naye taata kinsanyusiza nnyo nti ate ye alaze omukuba waliwo ensonga eziteetagisamu mukono gwa kikazi nga zirina bba gwa kisajja kati kaakati taata gwe kye kyakuwaliriza okujja e Kampala neeva ebusheeri ensonga z'omuwala ono z'abaana kubanga omwana yankubira nagamba ebyange ebikyamu kyangu nkunyomera bwetambula anje nimpya ekitegeeza otuuse lunaku lwajjo kati ensonga zonna zonna eziriwo ate kati ekisinga okunneewunyisa nti omukyalo ono omwami oli okusinza bya lya munyumyako ne baganda bye bawalirizibwa ate okumusindikira sente abakolera ebintu nikyo gwokiraba otya kyembadde ngamba nze nyagala bibeere mu buteeka byonna tubitegere ndagaano sente zibamiwa oba yazikozesa ngeri ki byonna ekirala bw'oba kirina tekyabula bajja kusalawo ogamba ku ky'osooka okulumirirwa omwana wo oba abaana bo basooke ebyabwe ebyembutereera kati omwami ye mwetegefu okiteeka mu nkola nagamba nti akambalii kati Rosemary omwami ye mwetegefu okukyusa ebintu kunyamba omwami ye mwetegefu angambye mwetegefu okukola buli kimu kati Rosemary ayina ebigambo byayogedde n'agamba nti gwe taata we gwasobola omusalirawo lwaki kwekyo tomusalirawo nsooka nyetegereze kati omwami ekya bizinensi okuba nti
agenda jile kama Rosemary. Nde sinza kumusalia kukubanga. Mwibata andika mbade ntari hiyo. Ntari hiyo. Mwibata andika. Simanyi bata andika bata, simanyi usoka kwetegereza. Kati, chitegereza, chotuwa tuteka kesi ila sawa zine. Enda gene yu, chusi duwa, tia mkunda, mmanya gono, neyabali, nenda mmanya gawo. Chechiriwo, chotuwa tugeena nacho. Simanyi watu achikora tutia. Echenda gano, chia manidoza, ajusu ulo tunia. Jari. Okay. Kati, nauli deko, mtio mwami, yale ya gara kugoba kuli achapa, yabe kunyonyo dekuko. Yale ya gara kugoba kuchia achapa, naenga itakali ya wifunda, tuliba sobo zisafuna achapa chachi. Mechuwachi uli deko? Mgochuo gira kuchi. Sina wapishite gira kuli mwami. Tumulinda ati chitunyonyole muko. Kati omwami oyo muko mu bigambo bi alaganti mumumanyi okuvya dala kuchale. Kuchale. Mumumanyi. Tumumanyi. Ati ensobi gye nakola sasa okakubuza bazadde bange. Okay. Kati nza bazadde bange bamumanyi okunsinga. Wanga nze ndi nga yamulabako nga mulundi gumu mu life yange. Okay. Kati nensoka nengana. Kati nali namuwa namba za ba sister bange ngebigambo byabagamba. Nabo balaba nga bizimba. Kati ne bangamba, Rose. Nomusajja kirabika ebigambo bye bizimba. Ne bagamba kasita we waffe. Tasobola okubba. Kati ye akulidde eno. Naye ensobi gye nakola, gye nsaba abazadde bange okunsonyiwa. Kati saasooka bagamba, tenfunye omusajja, bwati ne banyonnyola nti oba ogenda musobola oba tomusobole. Kubanga be bamutegeera. Naye yadde nsaba kunsonyiwa kw'ekyo. Kubanga kye nakola, nakikola mu bukyamu. Okay. Taata omwana asabye musonyiwa. Wana chucha wana chuoza chuoza kwa dinechika okay so kukutura tuchogera kwa kari tuwe yanzi za nyo kastato muganye katika wakati kuchalo mkwa atakana ya mwende familia ya mwame lichangia jiti tutunia asongo timuina mzi ilali mtu uze nga batu uza wana kati just bino kastabi terera kubera twali wanenu mama na kubira mama wono kubanga twali wa twali wa mwanu ku church ono mama wangu ono nagenda na ewaka kati yagenda yo mbuchamu yagenda yo ngo muzadde kulaba ensonga za abana nga katuke kise ne bajja wano nga batudde mu nsonga zaffe. Kati mama kwe kunkubira essimu n'angamba nnyina n'azaalawo waneno. Abadde aze kukola ki? Kulaba ensonga zammwe bwe zikola ki? Bwe zitambula. Kati kirungi omwami azze tusanyusa omulaba ne maama. Kati kiri gye muli okugamba nti oba tusooka ne tubawaamu obudde mmwe ne muteesa oba tuleka ffe naffe ne tubaama kola ki? Kiva gye muli. Wakati federali wa family. Asimile na kora. Wekia kutumatayi. Tujira tubali ndami? Ya gendeli. Tegena kutesi za wana. Mungi na gendeli? Mungi kumuma. Ok. Tesi inabuzi. Tuso mwuro batu wala kondo uza. Kari. Umali. Ogena. Basi. Ubagi na soka nye chai? Kawa soka wana. Hei. Kijango tuwa nyejiwa nye chai. I'm going to go to the house. Okay. Mama, you don't want to